Nkulamusiza nnyo munange najjo osinzira okundaba amanya n'eddoboozi nga bulijjo nze Njuba Brian okutuusaako pulogulaamu zino eza mbuuza njuba. Olunaku olwaleero tugenda kutunulira obulwadde obwa meningitis, typhoid, brucella ne malaria. Meningitis musujja era nga gusinga kulumba nnyo obwongo ne spinal cord. Bwe bikwata omwana oba omuntu omukulu bimuleetako yalibadde nga rash eyo okumanya nti omwana alina meningitis osobola okufuna egiraasi ey'amazzi nga nkalu n'ogiteeka ku rash eyo. Bw'osigala ng'olaba rash eyo ng'oyise mu giraasi nga rash eyo eri kiriya nti okyasobola okugiraba bulungi, munange oyo meningitis. Meningitis mubi nnyo kubanga asobola n'okutuula omuntu eddalu kubanga alumba ebimu ku bitundu ebyomubiri ebikyasinze okubeera ebyomugaso obwongo ne spinal cord. Osobola okujjanjaba meningitis naye sigamba nti togemesa mwana mugemese era nti tomutwala mu ddwaliro, nedda. Naye wakati awo ng'omutwala mu ddwaliro omwana osobola omuwa kye bayita enema eriwoomu n'asobola okufulumya obuwuka obwo obuleeta meningitis obuvaamu. Osobola okumuwa juice ow'emicungwa naye nga temuli sukaali. Omwana osobola n'okumuwa ne kibayita ginseng, gabeera majaani. Osobola okufunayo amajaani ga ginseng n'omutawulirako agabuguma, mu mazzi agabuguma n'omuwaako ne galiki. Bino nno munnange birungi nnyo, bijja kubanga biyamba omwana wo oba omuntu omukulu okubanga awona ekirwadde ekya meningitis. Ekirwadde ekirala ekya brucella. Brucella bulwadde bamusujja naye nga guva ku bisolo. Tugulira mu nnyama, tugulira mu okulina n'ebisolo, okulinnya mu bubi obw'ebisolo. Naye osobola okujjanjaba obulwadde obwo ng'oli waka. Ogenda bujjanjaba otya? Ogenda kufuna apple cider vinegar, ofune ekinzaali, ofune omubisi gw'enjuki, mustard seed, ginger, cinnamon, cayenne pepper, coconut oil, lemon juice ne garlic. Bino nno byonna ogenda kubipima obiteeke mu kikopo mu kigero ekisaamusaamu. Apple cider vinegar yogenda kuteekamu mutonotono okusobola okubanga ye alimu nnyo ka asidi taago, so ka asidi taago kaleme kwonoona biri ebirala. N'ebirala oteekemu bya kigerogero nga ekinzaali, omubisi gw'enjuki, mustard oil, ginger, cinnamon, cayenne pepper, coconut oil, lemon ne garlic. Omuwe ebirundi 3 olunaku munange brucella. Tugeze oyinza okutabula liita eya bino byonna, naye omwana bw'oba omuwa omuntu omukulu anyweka kwota k'ekikopo oba kwota ya tampeko ku makya mu ttuntu then n'olweggulo. Bino bigenda kubanga munange biyamba omwana oba gwe omuntu omukulu okubanga wejjanjaba ekirwadde ekya brucella. Malaria musujja gwa nsiri. Oyinza okubanga osula mu katimba ak'ensiri naye era still malaria n'akulumba. Kijja kitya? Eyo gye tutambulira malaria, ensiri esobola okukulumirayo n'ekuleetera malaria munnange. Naye biki by'oyinza okukola okubanga wejjanjaba ekirwadde ekya malaria? Ekisooka ogenda kufuna akatungulu aka bulijjo, ofune ekibayita black pepper, ofune n'ebikoola eby'epaapaali. Bino nno ogenda bikuba oba okubisekula byonna wamu okolemu amazzi ag'ekigero obanga liita emu. Ogenda kunywa emirundi 3 ng'onywako akatundu ak'ekikopo. Tugamba akatundu tugeze tampeko, ogenda kunywako akatundu aka tampeko osobole okubanga munange wejjanjaba ekirwadde ekya malaria. Malaria muzibu nnyo era nga asobola n'okugyawo obulamu bwo okusinziira ku maanyi g'alina kubanga atta abantu bangi nnyo mu nsi malaria oyo gw'olaba. Omuntu singa obanga olina typhoid kyeki? Typhoid ate gwo musujja tugujja obuwuka obwa typhoid tusobola okugujja oba mu nnyanja onoolinya mu mazzi ago oba mu mazzi nga si mafumbe nawo gasobola okuleetera typhoid. Naye ogenda kukola otya okubanga wejjanjaba ekirwadde ekya typhoid munnange yonna gy'osinzira okundaba? Ekisooka ogenda kufuna kye bayita cloves. Ofumbe clove waliwo n'ekimera kiyita basiri.
ekimera ekyo kiri rare naye nange waneeka nafuna omukisa nenfuna eyampa ensigo ngenda kuzisimba oba oliawo omulundi okuddako nja kubanga mbalaga ekimera kino bwe kiba kifaanana bwe kinaabanga kikuze. Munnange ogenda kufuna cloves, ofune basili ebikoola, ofune black pepper, ofune nekibayita butter milk. Kuno ogenda kugattako ogenda kuteekamu ku munnyo eryenvu ne garlic, oyongereko apple cider vinegar ne orange juice oba omubisi oguvudde mu micungwa. Bino ogenda kubitabulanga bya kigerogero osobole okubanga obinywa emirundi 3 olunaku, munange osobole okwejjanjaba ekirwadde kye bayita ekya typhoid. Bino obanga tobitegedde bulungi, ndi ku 0752546152 nsobola okubikuddiramu ku bwereere okusobola okulaba mu bulamu butambula bulungi. Munange yonna gy'osinzira okundaba, tusingane omulundi oguddako. Amanya ne ddoboozi nga bulijjo, nze Njuba Brian.